Omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu atuusiddwa mu kkooti eyiganga wakati mu bukuumi obw'amaanyi okusomerwa emisango egyamukwasa ku Lwokusatu lwa Ssabbiiti eno. Robert Kyagulanyi yakwatibwa agenze mu disitulikiti y'e Luuka okunoonya akalulu akanamutuusa mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Mu kiseera kino bannamateeka ba Kyagulanyi boogeddeko n'omuntu waabwe munda mu kkooti oluvannyuma lw'ennaku bbiri nga tebamuwuliza okuva lwe yakwatibwa ab'ebyokwerinda. Robert Kyagulanyi Ssentamu ali ne banne abalala okuli Pastor Andrew Muwanguzi, Ssennono Dennis amanyiddwa nga Denisity, Semanda Brian ne Matovu bwe baakwatibwa awamu naye. Kkooti mu kiseera kino etandise. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni olwaleero waakutongoza ettabi lya Hotel Africana mu disitulikiti y'e Moroto mu bbendobendo ly'e Kalamojja oluvannyuma lw'emyaka 5 ng'ezimbibwa. Hotel Africana Moroto ng'ezimbiddwa ku bukadde bwa $8 yakuwa abavubuka b'e Kalamojja emirimu kubanga be bagenda okutwala omugabo omunene mu kuweereza mu woteeri eno. Aruna Kalule Kibirige Ssenkulu wa BMK Hotel Africana Moroto mu kwogera kw'eri bannamawulire agambye nti woteeri eno egenda kusinga kukozesebwa abalambuzi, ebitongole eby'obwannakyewa ebikolera mu bbendobendo lya Kalamojja n'abalala. Omukulembeze w'eggwanga olumala okutongoza ekifo kino waakusisinkana abavubuka mu bbendobendo ly'e Kalamojja mu nsisinkano etegenda kukkirizibwamu bannamawulire olw'okusika omuggwa okuli mu bukulembeze bwabwe. Ebyo nga biri bityo, amasasi n'omukka ogubalagala bizzemu okunyooka mu katale k'e Wakiseka mu kibuga Kampala. Oluvannyuma lw'abasuubuzi mu bitundu bino nate okwesuulamu jjulume nga baagala omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu ayimbulwe. Poliisi erabye abantu batandise okukola obukuukulu mu kitundu ekyo esazeewo okubagumbulula ng'ekozesa omukka ogubalagala. Abasuubuzi abasinga obungi mu katale k'e Wakiseka basazeewo okuggala amaduuka gaabwe okwetegula ekibabu. Abamu ku bantu abali e Wakiseka bagamba nti obunkenke obuli mu katale kaabwe bubasusseeko. Kkooti y'ensi yonna ewozesa bakalintalo ewandiikidde ab'oludda oluvuganya gavumenti mu Uganda ng'ebaanukula ku kwemulugunya kwe baatwala mu kkooti eno nga bawakanya ebikola eby'okulinnyirira eddembe ly'obuntu mu Uganda. Bano abaakulemberwamu ritaadi Kano Dr. Kizza Besigye Kifeefe baakuŋŋaanya emikono gy'abantu ne batwala okwemulugunya kwabwe mu butongole mu kkooti eyo mu biseera by'omuggalo era ne balambika ensonga zaabwe. Mark Dillon avunaanyizibwa ku bujulizi mu kkooti y'ensi yonna ewozesa bakalintalo mu bbaluwa gy'awandiikidde ab'oludda oluvuganya gavumenti ya Uganda agambye nti okwemulugunya kwabwe kwatuuka mu kkooti eno era n'asuubiza nti kujja kutunulwamu okusinziira ku mateeka agassaawo kkooti. Wabula kkooti eno egambye nti wadde nga okwemulugunya kuno kwafuniddwa tekitegeeza nti kkooti eno etandise okunoonyereza kwayo. Amyuka omukulembeze w'ekisinde kya People's Government abaatwala okwemulugunya kuno Lusalongo Erias Lukwago agambye nti kaakano batandise okusenvula ku kwemulugunya kwabwe. Omusango gwaffe twamaliriza empapula zonna ezeetaagisa ne tuguteekayo mu ICC mu mbeera eno ebaddewo eya COVID nga enteekateeka zonna tuzimaliriza, obujulizi obusooka bwonna bwe twali twetaaga ne tubuwaayo n'okuwaaba. Era ICC yatuzzeemu mu butongole ne tuwandiikira ne tugamba omusango gwammwe empapula zonna tuzifunye era tugenda kutandika ku nteekateeka zonna ez'okulaba nti obujulizi busengejjebwa batandike okunoonyereza okulaba nti bategeka emisango gye bagenda okuggulawo ku bantu abacunyizza bannayuganda abali mu security, ab'amagye, abapoliisi, abaaki bonna abakoze ebikolobero ku bannayuganda. Wabula minisita omubeezi wa tekinologiya n'okulungamya eggwanga Peter Ogwanga agambye nti gavumenti tennafuna bikwata ku kwemulugunya kw'abano mu kkooti y'ensi yonna. Gavumenti n'asuubiza nti gavumenti bw'eneekufuna ejja kubaako kye yanukula. As a government, we cannot begin to speculate on what is not formally before us. For that matter, I'll make a comment when the letter is found, and we shall give a position when the government takes response to that letter. Abatuuze ku mwalo gw'e Kayanja mu disitulikiti y'e Mayuge bali mu kiyongobero oluvannyuma lwa bannaabwe abasukka mu 10 okugwa mu nnyanja Nalubaale. Bano babadde batambulira mu lyato eritikkiddwa akabindo okubadde abasaabaze n'abasuubuzi mu kitundu ekyo wamu n'emigugu gyabwe. Abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo Jamil Okot bategeezza bannamawulire nti akabenje kano kavudde ku kutikka kabindo.
bagambye nti waliwo n'emirambo gye bazudde mu nnyanja egy'abantu babadde ku lyato. Magali nti ntuuka okusaba busabe buli muntu ali n'ekyala atusaasire atuyambye wakiri muntu abantu bano baboneke bonabona amazima gali nti bankabonako omukyala mulala yenka mukyala Moses yenka ne yankaboneka amaina ndetebwa musawo na lubega ine diye kayanja bataka baise batufiire kuuba baire basuubuzi baise aye bambirero we bagiire eryato lyabayiyeyera bonabona bakaali kuboneka tuli wano tuli kungabagira banaifaye tuzakyakola kuba badeni okuboneka mulanga gwenkubira abatiika amaato nti baleka okutiika excess kuba twawulire nti eryato lino lyabaire lidwire ino ebintu bingi ate bizito n'abantu bene babaire mu bangi batiikengakuku abantu batono n'ebintu bitono omuntu agekitiidyaire anonengaku abandi. Abadduukirize mu kiseera kino bakyali ku mulimu ogw'okunoonya emirambo emirala egikyabulidde mu mazzi. Poliisi eri ku muyiggo gw'abantu 300 beegamba nti be baakulembeddemu okwekalakasa okwabadde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo omwafiiridde abantu 28. Omwogezi wa poliisi y'eggwanga Fred Enanga annyonnyodde nti okusinziira ku byakazuulibwawo mu kunoonyereza okwekalakasa kuno kwabadde kuteeketeeke bulungi. Okwekalakasa kuno kubadde kukulembedde awamu abakulembera obubondo abawerera ddala 300 nga mwabo bwe tulondoola ab'amaanyi mulimu omwami gwe bayita Malingolingo Nkedi yeesimbye okuba kansala mu Nansana Municipality, Machete Ashraf ono yakulira akabondo ka NUB aka Freedom Border Borders, omukyala Nusfak Nakato ono candidate kuba kansala mu KCCA, kulya Saul kansala wa KCCA Kawempe North. Okusinziira ku Fred Enanga ebitongole ebyokwerinda birina obujulizi obuwerako obuluma abantu bano n'agamba nti waliwo n'abo abakozesa emikutu emigatta abantu ekitongole kya poliisi bekinoonyerezaako kaakano kubanga obwegugungo buno bwatandikidde ku mikutu egy'enjawulo ku mikutu emigatta abantu. Poliisi egambye nti abantu 28 be baafiiridde mu dduukadduka eyabaddewo mu ggwanga mu nnaku 2 eziyise era nti abantu 577 be baakwatiddwa ku misango egy'enjawulo ng'abamu ku bo baatwaliddwa mu kooti so nga abalala bagenda kutwalibwa olwaliro okuvunaanibwa nga bwe kuli n'omukulembeze w'ekibiina kyabwe. Okufa kuno kwetoololera ku bikolwa eby'okwekalakaasa ebadde byetoololera ku by'obufuzi n'effujjo erizze likolebwa okuva ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno. Ebikolwa bino eby'okwekalakaasa tebyaguddewo bugwi naye nga lwali lukwe lupange okumala ebbanga ddene wansi w'ekibiina kino ekya NUP era nga babadde balina obubondo mu bitundu bya Central n'ekitundu kya Kampala Metropolitan omuli Kawempe, Rubaga, Makindye, Nakawa, Kira Municipality, Wakiso, ekitundu ekya Greater Masaka, Busoga n'ekitundu ekya Elgon mu Mbale. Ye Minisita avunaanyizibwa ku by'obutebenkevu General Edith Mwine agambye nti abo bonna abalowooza nti basobola okutwala obuyinza bw'eggwanga lino nga bayita mu bwegugungo basaaga bajja kukolebwako mu mbeera yonna esoboka. Omuntu omu okumukwata tekiyinza kubeera musingi gw'oyimirirako nti twalekalakasiza oba twayonoonya ekibuga twakubya abantu kubanga bakuta omu. Waliwo entegeko, waliwo procedure. Omuntu obamukwata obamutwala mu kooti nga kati babagambye nti bamututte mu kooti. So ebyo by'okukwata bigenda kutereera. Abaani kasita amenya amateeka ajja kukwatibwa. The security forces backed, supported as always. Nga balina obuwagizi bwa mwananchi. Bamwananchi abasinga baagala emirembe, wona we bali mu butale, wona we bali mu maduuka, wona we bali ku nguudo bwe batambula, tebaagala ekibanyiiza, tebaagala ekibayimiriza mu kkubo, tebaagala abababba nga babadde babba jjona n'okubatulugunya. Baagala mirembe bagenda kugirwanako.